Hallelujah. Mukama waffe omulungi yebazibwe. Muganda wange gwanda wano ku Chosen you Chosen Tendo UG, tuweereze Mukama. Nkwanirizaako nate mu kaseera kano nga nze okugabanako nawe ekyawandiikibwa kino. Kigenda kuba mu First Peter ekyokubiri ekyomwenda. Weewaawo, nkwanirizaako gwe wano ku Chosen. Likinga, sharinga, commentinga, ate tuwulire eki tuweereze Mukama. Yes, twaniriza Omwoyo Mutukuvu atwale mu maaso. Tugenda kuba tukola mu bwangu ddala, tetujja kulwawo kula vidiyo eno. Kitange omulungi, daddy, tukwanirizaako Omwoyo Mutukuvu. Jangu otubeere. Nsobola nga nze, jangu oyimirwamu nange, jangu omina kamwa kange. Nsobola nga nze, era nvawo nokutera kwange, daddy, gulabisibwa gye tuli. Amiina. First Peter ekyokubiri olwemuna lugambye nti, "Naye mmwe muli ggwanga ddonde, bakabona bakabaka, kika kitukuvu, bantu banvuma, mulyoke mubuulire ebirungi by'oyo eyabayita okuva mu kizikiza okuyingira mu kitangaala kwe okw'ekitalo." Gwe nange andaba, tuli ggwanga ddonde, tuli balonde, tuli baweereza ba Mukama kuno ku nsi. Teri muntu yajjako buzi kulya buli ssente, kuba n'amayumba n'amamotoka, bizinensi, kuzaala buzaazi, naye waliwo ekigendererwa. Olw'oluvannyuma Mukama ffe yatumanya nga ffe tunaa kumanya tulibeera ku nsi. Nze Tendo yammanya nga simanyi tibandibeera no ku nsi. Okuva wa mu ggulu najja n'akola mama wange, nayemba nga nanteeka mu mutwe lwa mama wange, eh, ne daddy wange, naye mba nga nnyambazibwa omubiri nenja ku nsi, naye mba nvudde wa Katonda. Kitegeeza amba nga nava eri Kitange Katonda waffe gwe tumanyi, nenja mutwe lwa mange, nanyambaza omubiri, mba nze kuno ku nsi nga nze muweereza, si kulya buli mmere. Ffenna tuli baweereza. Tuweereze Mukama, twagale Katonda, tuyayanire Katonda oyo atuwa omukka gwe tussa. Si maanyi gaffe, si buyinza bwaffe, naye kisa kye. Oyo atukuumira abantu baffe, atukuumira abaana, oyo akuwa ekyokulya. Waliwo basula enjala, naye gwe okirina. Waliwo basula wabweru, naye gwe osula wa mu nju. So twagala nnyo Katonda, tuweeze Katonda n'omutima ogugumu. Kyenva kugamba nti wano ku Chosen UG tuweeze Mukama. Nkwaniriza gwe wenna wenna, likinga, sharinga, twagale Katonda kubanga atukoze bulungi. Tuli ggwanga ddonde. We are the chosen generation. Tuweeze Mukama. Chosen generation, tuweeze Mukama, ajja tuwa bye tusinga okwagala. Oyo yalina buli kimu kasita omwesiga, kasita omusinga, kasita omusinza. Ayogera mu Zabuli 37, "Tusanyukire Mukama," eh? Naye ajja tuwa kyetwagala, eh? Bino byona byemuli bimuwe. Weewaawo, kama bampera omukisa. Kantu kadduka speed kano, bannaaye.